ina chichi nechi bajiba tubabide ko nabo batandike okora je tukola obaka baka tugenda buwagira teka amanyi mugombolola ya sabo wali kasanje ne muleta waluka Rossete nyinji yatumbulunji obaka baka obwamanyi bona munsi kuba nebintu obwesigama obaka baka bwabazulu buzira Shaka zuru, muzira nyo, tasanga buzibu mkuta. Uwanirira chaba ya gara, akura chunacha ya gara. Uwaka wakabu wabu ungereza bugaga. Waloru nuretulesu walilu, siwe lugendo koma. Tuja kudukirire bintu bingi nyo, egombolola ya fene ye katabi. Kubanga, tumazo kurange vye tagisa bingi, egombolola eno, yagalo kudaviliza, yagaline bintu bye yagalo kukola, yagalo kudukirira amasomero, era edukirira abakadde edukirira ebintu binyo byedukirira batuwezeza emyaka tugeza kweze emyaka ensambu ejobukuru twatangise okweza obujja ngatu twazobujja obujja ngatu tukole emirimu gyobwakabaka tuwagira ebyenjigiza mu kintu tuwagira ebyobulamu tugenda kwenyigira mu bulungi bwansi era buli wiki esooka buli mwezi tulwa mukago esooka buli mwezi tweba nadipi ku byalo byonna Tugenda nga kwetaba mu kuyonja mu kulambula abakadde tugenda mu makanisa tugenda mu masomero tugenda mu butale okulaba nga tujjayo oluwalo olw'okusobola okuyimirizaayo emirimu gya Ssaabasajja Kabaka tetwaba ensiisira z'ebyobulamu Kabaka zaatuwa mu bitundu byaffe nga kasanga basale Obwakabaka ze butuwa wezira abaana ze ssente zino ze mutuwadde Obwakabaka ez'oluwalo